Zali nakusa omwezi 18 omwezi ogwa October 2007. Ekibuga Johannesburg, South Africa, kyasanyalala ng'omuyimbi Lucky Dube akubiddwa amasasi agamugyawo mu budde. Poliisi bw'etyo yavaayo n'etegeeza nti ensonga eviiriddeko omuyimbi ono okuttibwa tennaba kumanyikwa kubanga abaamuta tebaakwata yadde ku baana be era wadde batuusaako obuzibu. Poliisi yategeeza nti mu mmotoka yalimu n'abaana be babiri naye nga abatujju abaamuta tebaabakosaako yadde okubalumya. Mu kino abasajja bataano baakwatibwa ku kyekuusa mu kuttibwa kwa Lucky Dube era bwe batyo basatu gw'abasinga ne babasalira okubasiba amayisa. Ekikolwa kino kyateeka eggwanga lya South Africa ku bunkenke okubeera nga bafiirwa omuyimbi omututumivu bw'ate. Lucky Dube we yafiira yalina emyaka 43 egy'obukulu era nga yatandika okuyimba mu mwaka gwa 1979 era ennyimba ze yatandika nazo zaali za luzulu okutuuka mu mwaka gwa 1984 we yakyusa n'adda mu nnyimba za ragga oba ziyite nnyimba za reggae. Lucky Dube yayimba ennyimba omuli Slave, Different Colors, Together as One, Back to My Roots, Victims, Respect, Prisoner n'endala nnyingi ddala. Oye Lucky Dube gwe tubadde tujjukira olunaku olwaleero era nga bye byafaayo bye Lucky Dube tuli kujjukiranga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, sigadde nze Shifa Maaso, musibe bulungi, mwerabe.